Hunter media nga bulijjo musibye mutya bantu baffe naye nga omukulu President Museveni ne government ye emitwalo 10 gye bagenda okugabira omuntu kinnoomu ate zitagenda batuukako bo balowooza nti za mugaso nnyo omuntu aliisa famire y'abantu abasatu emitwalo 10 nnaku 3 gye bagiweddewo naye gwe ogiwa otya abantu bagikozese mu nnaku 42 ate n'ennaku 42 osuubira obbongera ennaku endala lwaki temuyiyawo embeera abantu bakoze batya nga ne COVID waali ensi z'ebulaaya zonna abantu bakola ngate COVID waali COVID yatandikira eno bulaaya kati ate gwe otugambe owe Uganda tyotaddewo embeera enzibu ennyo enyigiriza abatuuze omutuuze oyagala afe enjala nga tannafa COVID Museveni tute tugende tukole esaawa eno twetaaga kukola si 10 gy'oyagala kutuwa kubanga tegirina makulu ate era nagyo gyennyini tegijja kutuuka mugenda kugibba buli kadde muyiyawo embeera ebba akasente k'omuntu wa wansi Museveni ne banno tukusaba tugende tukole.